Ntidde nnyo bwe nfunye amawulire nga gandaga nti nno Jeno Kahinda Otafire ku ffaamu y'enjeru gyagambibwa okubeera nti yagula mu mateeka naye nga ne gwe yagigulako tannaba kubeera ng'akwatibwa okuggalibwa. N'ekyokubiri nti omukulu ono we yagulira ffaamu eno yali akimanyi bulungi nnyo nti public property oba kya bugagga eky'obwannannyini eri bannayuganda bonna ekitalinaako bwa private ownership. Olwaleero omukulu ono agamba nti gavumenti erina okumuliyirira 74.8 billion okulaba nti ava ku ttaka eryo oba ku ffaamu eyo ey'enjeru eyali gavumenti oba public property. Kakati baganda bange, waliwo ebintu ebijja mu ggwanga Uganda olumu ne tubitekinga for granted. Abaana ba NUP bangi, abaana ba nankyukakyuka bangi n'abatali mu nuupu bakwatibwa ne baggalirwa mu makomera ne bavunaanibwa, abamu nga ne bye babavunaanira tebiriiko mutwe na magulu. Wabula waliwo abantu abakola ebikolobero ngaba banikion ono munnamateeka wa Kahinda Otafire ne beenyigira mu bikolobero eby'obutemu, ne beenyigira mu bikolobero eby'enjawulo naye nga gavumenti efuddeyo kubalondoola. Ngenda kuwa katambi awo gye bujja weeyongera okuwulira obeeko ky'oyigamu. Mbagamba nnyo nti waggulu w'omumanyi waliwo omumanyi, ate omuntu bw'aggyayo ekifaananyi ekirungi ku ekyo kye waali yagadde naawe okunnyonnyola kiba kirungi nnyo okuappreciating omulimu gw'omuntu oyo gw'aba akola. Ekikulu kya byonna ffe tubagamba nti omulimu gwaffe gwa kupushinga njiri eno ey'enkyukakyuka. Omuntu yenna ayina ebigambo ebigatta ettoffaali ku nkyukakyuka ne ku mulamwa gwe tuliko oyo aba munnaffe nnyo. Ebigambo byonna omuntu ng'abyogedde nga birina kye bitugattako nga bannankyukakyuka tewabaawo kitulobera kubisheyaringa. N'olwekyo ŋŋenda kuwa akatambi gye bujja mulabe ddala engeri gye babbamu eggwanga Uganda. Wano Dr. Kanoki Fefe yatugamba nti muto wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yatwala bank namba eyali eyeggwanga nga bakagiteekamu obuwumbi 72. Omukulu ono n'agigula akawumbi 11 n'egenda bwetyo. Kakati n'ebintu ebyobugagga eby'eggwanga bwe bityo mu lukujjukujjo bibadde bitwalibwa, bwe bityo bibadde bitwalibwa biwambibwa abakungu abamu ku bo abali mu gavumenti abatera okutambulira ku ngombo ya twalwana twalwana. Kamalo kuwa katambika naye tewerabira nti tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi wa dua gwewe naye n'emirimu nga tegikutambulira bulungi ebintu nga tebiri mu nteeko. Munoonyeko ku nnamba ya kulombere ku dua buli kimu kidde mu nteeko. Mbaagala nnyo, kambalekera akatambi kano mwerabo. Oba otulimba bw'otugamba oyagala eggwanga lyo nenga tosobola kukyawa butali bwenkanya bugenda maaso mu ggwanga lyo. Video eno ngikoze ennaku z'omwezi nga 7 February 2024. Njagala ogenda okebere mawulire g'olwaleero aga New Vision otunuulire ogasome bulungi otegeere ensonga lwaki looya eyatta Buruganikion teyasibwa wadde okutuukako mu kkooti. Nakugamba omusajja ono personal lawyer wa Jeno Otafire yalina okukuba okukozesa influence ye Jeno Otafire ajeyo omusajja ono baleme muvunaana musango guno gwe yazza ogw'okubeera nti yatta omusajja wa security eyali akuuma ku Kings Park Rugby Club n'amuggyayo. Lwaki olwaleero Jeno Otafire mu mawulire ayagala government emukompensating 74.8 billion kutaka ly'enjeru kati omusajja ono yalina omuggyayo abeere ng'atambuza omusango gwe gavumenti esobole omukompensating nga 74.8 billion. Obwo bwe butali bwenkanya obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe. Minisita wa agriculture wa state yafuna ebbaluwa okuva mu baluwa ya Jeno Otafire. Baluwa be baani? Ahamia Associates and Advocates nga baagala gavumenti emukompensating ekompensating Jeno Otafire 74.8 billion. Ani ali mu kampani eno yaani ya Ahamia Samu Ahamia eyatta omusajja wa security? Ndowooza otegedde bw'osoma amawulire ago osobola ogatta otegeere lwaki omusajja ono tavunaaniddwa. Bwebwo obutali bwenkanya obuli mu ggwanga lyaffe. Ekinneewuunyisa mu musango guno eno nti bulijjo tubadde tukimanyi nti omuntu agoba ku ttaka yakompenseti ng'abo baagobaganya kati ku luno Otafire atagoba yayagala bamukompensatinge. N'ebyo sijja bitunulamu fojale yonna ali mweyo saga naye nze ntunuulira butali bwenkanya
okubeera nti omusajja looya yatta omusajja tavunaaniddwa. Kyokka nawulidde gena Otafire ye mulugunya mbu poliisi gye baba wa ntono simanyi ensonga lwaki waliwo insecurity mu ggwanga. You restore the country, you can't eat your cake and have it. Either you give us enough policemen or don't complain about crime. Nenga insecurity simu aba jitrigali nga insecurity bwabango omusajja ono yasobola okubeera nga yatta omuntu nga necho ne madaweponi yenyini weri lwaki abatasibwa polisi tewajiganya kukola mulimu gwayo wakozesa influence yo omusajja ono n'omujja mikono gya polisi nga ne failo tetuse mu kooti tuvula omusajja ono teyayimirizibwa mu kooti ensonga lwaki tulina insecurity. Omusajja ono bw'omujjayo n'atavunaanibwa nadda mu society nadda mu baana be kifaananyi kikyo sindika eri abantu oba olaze nti omuntu asobola okuzza omusango n'atambula omuntu nazza omusango omunene ng'ogwo ogw'okutta omuntu n'atambula ekyo oba olaze ekifaananyi mu society nti omuntu asobola okuzza omusango enkeera n'atambula nga tewali amukutteko baani abasinza okupromotinga insecurity mmwe kati olwaleero weemulugunya oyimirira weemirira n'ogamba simanyi insecurity zero akuba nti you don't have enough policemen mbu ababaka ba paliamenti be bangi ate ebyo ebyobusiru okw'obuteyininga emmundu eno omusajja okubeera nga yagifuna omuntu yenna okufuna layisinsi y'emmundu okubeera ng'oli layisinsi okufuna emmundu ba authorities aba authorizing okuwa emmundu eno you pass through internal affairs ani minister wa internal affairs gena Otafire yabasayiningira emmundu zino gwe yagisayiningira ani personal lawyer we ye yakola ki ye yatta omuntu olwaleero yali musango ki yali musango gwe ttaka lya faamu y'enjeru gy'ayagala bamukompasetinga 74.8 billion ndowooza otegeera lwaki Samu Ahami aliweyo bwebwo obutali bwenkanya mu ggwanga lyaffe obugenda mu maaso naye neewukye neebuuza bano baabaavu baani asobola okubakwatako ne babeera nga abazzi b'emisango babeera mabega waabwe baprotectinga abazzi b'emisango ne batakwatwako omuntu najja n'akola ekintu namala n'atambula n'agenda olw'okuba ayinayo omunene gw'asobola okwekwekamu asobola okukozesa influence ye ne batamuteekako misango bannange bano tubawa abawaani bano baabaavu maama Nambooze ono minisita munno gena Otafire tukusaba naawe maama Nambooze okusiku lyanyi lyo oyo bwa shadow minisita nga bwe tulaba aba foreign minisita bw'akozesa eryanyi lye mu waddanku nnyingi tumulaba ateekawo amaanyi mangi mu minisitule ye wadde minisita wa kisiikirize naawe ku luno tukusaba oteekewo amaanyi kubanga gena Otafire mwenna muli mu kaliba yeemu mwenna muli minisita ekyenjawulo kugwe nti gwe oli shadow minisita oli wa kisiikirize neera byonna byebikola ki mwenna muli ba minisita kozesa ku lyanyi lyo nkwagala nnyo please don't disappoint me kozesa ku lyanyi lyo omusajja ono Samu Ahami lwaki abeera nga ali bwerwa ayinaayina nga yatta omuntu nga ne mada weponi weeri baagikolekitinga kozesa ku lyanyi lyo maama wadde oli mu kagaali kwegayiridde maama Nambooze kozesa ku lyanyi lyo Samu Ahami ono akwatibweko lwaki abeera ebwerwa ayinaayina olw'okuba ayina omusango gwa compensation ogw'Otafire ogw'okuwoza nedda bannange nedda maama Nambooze tuyambe mwene ensonga tayi Samu Ahami atayinza kuyinaayina bw'atyo nga gy'oli gwe tukuyinanga mundu mmenye nkwagala nnyo please tommenya mutima.